kati omuwala oyo bo balina ennyumba yaabwe era eyekikyala yerere owunya akamwa notrele kwano ze siri kuleva ewunya akamwa bako nti baagala kukkiriza andi ne bwontula butunuulizi sisobola kusula mu nnyumba yakakadde kamu emitwalo 6 and we expect me okuba nga nsobola okulema okugula eddagala. You get my point? I don't know about Mayor. 1.6 nkiddamu 1.6 buziga kati sisobola kuba nga ndi ku level esula mu nnyumba eri worth 1.6 and you think mbusobola kugula ddagala lisenya kubanga ku ssaawa nalabye live emu gye yakoze ekiro ku ssaawa 9 ng'oli mu studio wanaabye ddi mu studio banaabiramu mu studio y'ennyimba yes mu studio y'ennyimba kyokka ng'ekikulaga nti mwasula mu studio y'ennyimba ng'ataddeko ne kino bakiyita batya muwala wange eya bonnet nga mazima akitaddeko kino kyabeera nakyo mu kinaabiri ng'oli mu studio ya nnyimba bambi olumu mutusaasireko watuuke okuvuma nti oyambala kati manyi omuntu watuuke okuvuma nti oyambala pule za tiimu nga boxer abanga yakwambulako nti mwaliko mwenna mu kikolwa nga twabeerako musajja musiraamu siri ya mbizi ndi musiraamu siri ya mbizi embizi eriwa mu kino black sugar wangi mbizi siri ya mbizi kati yakumanya atya nti oyambala pule zaago anti bakubanga nali embizi yandibadde azitegeera naye engeri gyegee nti ze nkulaze ndi musiraamu siri ya mbizi kabonero akenkunala nti tandabangako nga weeyambudde siri ya mbizi kuba ekyo ekyabokisa kyo yakyesibyeko nnyo naye ngamba omuntu atukula okuvumirako okyenga omuntu gwali obaddeko naye siro gwali onabyeko nga yambadde bijjaze bya tiimu omukazi wabyagera bituufu ngaakiremeddeko gwemanyi yagedde ebintu bingi nnyo naye ekintu kya omuntu kasasatiko okunyumya ebintu by'omunda nti oyo omusajja gola alina yirizi mu kiwato naye ekyo ekyokuwunya nkirinako obujulizi ye ng'awunya awunya atya anti akabonero akakakasa kwe kuba nti bonna baalinamu abaana teri yamuwasa ate teri mugwali naye mbufumu kitegeeza bonna kibaddusa bukuwunya. Okay, ku Celebrity Track Extra UG ne Buzz TV UG ugamba otya omulungi atwa kansonti oli bulungi. It's a fresh Tuesday olunaku lwakubiri mu wiiki olunaku olw'enkya ntegezeddwako nti Idi ya kusala bisolo bannaye abayisiraamu bakyali baffe bannaye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu ngenda njiga temujja kundyako bisolo byemugenda sawa olw'enkya. Amawulire mangi agabadde gatambula mbadde ndudde nno okulabika nga nkolera ebweru meeyo nankomezaawo ebweru angambye akantu kajjeemu entondo oyinza obutasaba buli omu naye naababo kati bomanya nti meeya oli luddawa meeya naga nti ndi kujja vaino bandi kujja kalanda nti kale wano kujja kalanda wani jakalanda wano sitegeera nekye nategeera nti kifo kiringa kyabasomesa abasomesa mwe beegattira eringa gondi yaabwe abasomesa mwe beegattira like si kwegatta bino naye abasomesa aba private sima private era bwogira kirina engeri gyekindoza some ninga ng'ekifo kisanyukirwamu era kiri mukyalimu ndoza kyali kyamaanyi edda muno mu lubaga endoza jakalanda yeewa amaanyi leni oli alivuga ndoza kyakkakkanamuko kati nebakiguza abasomesa ndoza abasomesa era ndaba amasomero ge gasinga okubeerawo waggulawo mu swimming pool galeeta abaana biki naye ng'ogamba otya MC Meeya sina tabu kyekiriwo wasala enviiri asala enviiri naye zigenda ziddawo njagala kuziggyako olwaleero ogenda sigalira ddala kapata kusigalira ddala kapata then nkuze kirero kamaintaining kakapata anti akapata obuzibu lwakiro kikamaintaining sakati olaba ozirabye nti zikuze ate omuntu waya kumanyira mu kapata batasuubirako na buno kakitegeeza buli kadde bwemala nnaku 3 olina kubeera mu saa kyakugisaako enviiri ekyanzigisaako enviiri no ekiwalaata bwekiri kijja naye si kinene nnyo lwakuba nti bannayuganda twagala ffe abantu balage ffe kati fe obulamu bwaffe buli kaseera onoonya trend onoonya fashion omuntu gy'alina okurecivingiramu eri yeyeewaye ng'agamba nti nze nina kwambalanga masuuti
Eriye yewanaga nti meya nze nyina kwa nze nviri nyina zikuza kapaafu kati nange ndowooza fashion ya kasawulini kano eyinza okunkolera n'ekirala n'okugjawo emimwa nti ekiwalaata kati okinvuma omala okinvuma nga nkulaga nti enviri Simon yakyanguyira n'asalira ddala akawalaata wekiri nange ndowooza nakutte ekkubo lya basayimo ne Simon kyamukeera myaka 16 kyamukeera omwana oyo naye kati ate bambi ye ate kyamukeera ne kimukuba ekyobwavu kiwata kya Simon kyabwavu Simon nga tanyiigira bwereere ekyabwavu Simon gatta ekyobwavu bali manyi nti n'agattako entondo kati entondo bwe zeegatta n'obwavu kiba kyekyo tosobola kuleka nviiri omutadde mu shoti ye yekka omuteekamu nze siyinda musajja kugiira kase ekirungi ndi ku mukutu gwo naku zono abantu bakyamenyeka tebakyanyiigira ffe mukyazizza gwe yakyazizza anti ojjukira walogayi ono afande yafa yali ani agamba police has the right to shoot and kill tumwine yagamba mbu you see these fools on TV babeera okwo ne bagamba ebigambo byemuwulidde bigambo byabagenya abakyadde ku mukutu ye tibwatunuzaayo akazindaalo lwaki biyiseewo ku mukutu gwo lwaki biyiseewo kati lwaki obyegaana mukutu gugwo naye nga akantu katambula katya meeya si kabi inshallah mukama abadde akkiriza nawulidde wasengusa n'ogenda kyanja wazeewa mbe buziga nadde manyi wagenze ekyanja omanye ekyanja eyo balina kiraasi yaabwe naye ate buziga ate kiraasi nabo batya ate ffe kati bagenda kutya alina kati batyanza ow'ebuziga kyanja osofunayo ennyumba y'emitwalo 4 5 kyotasobola kusanga buziga mbadde ngamba bannakantu abawangalya ku saidi y'ekyanja no kati nze nina kuvadde ekintu kye neetwalira mu bulamu bwange nze singa navadde enansana naye mbadde enansana nga tewali n'omu akola ki nze divorce nina ekintu kye neewa mu bulamu bwange njagala nnyo okweyawula saagala nnyo bantu bammanyi kusiiba nammwe n'ensula nammwe bayirawo kyekyo nze nze omuntu gwe mmanyi sikanya kukkiriza nsiibe naawe ate nsule naawe kati mba sitaddewo privacy ya a brand or a human being or a creature called MC oba kasiri eyo mba sigitaddeewo kugamba mba tuba twin one nti devotion tegedde to the extent newange omanyi nze nyinza okugamba nga ntya katonda mbadde nansana naye mu bantu bonna abayinza oba nga bamanyi ewange ogyeko wa boda nvuga ne ku mulimu we mbadde nkolera ku TV bwabaayo amanyiwa sibaddewo na muntu amanyiwa ensula oyingirawo mu livansi nze bwe tumala okwawukana ebyomirimu bisigala bya ku mulimu n'ebyewange biba byawange tewali muntu yali agenze kwewu ogyeko wa boda nvuga mu bakozi benkola nabo timbano betubeera mu kantu ffe ngayitireko ewuwo waliwo omwana yannumbako bajuli potential yannumbako lumu nga akantu akaagala nnyo era naye nava ewange n'abaako ekifo weyansanga naye nga kiri mu kitundu omwo naye nga tazze wange so kati kyekyo yenkola kati ne wano bigyenaze oyo yenze nina obulamu bwe neetwaliramu nga nze nkuwaako kyenjagala ontegeereko saagala nnyo ontegeere nnyo azisaki nzijukira awo nasooka okusangira meeya ebintu bya YouTube bino wali tobiriimu nnyo ali sibiriimu era ndowooza nze omu ku abaasooka okukukyaza era yeggwe era njukira waliwo olunaku lwenzijukira bwe nkulaba ne Kasuku mbeerawo n'enseka olunaku Kasuku weyasanga eri ewa Sayimo olujjukira olunaku olwo nga tukola noŋŋamba divorce ngambira ku basajja baabo banteeke mu kantu kaabwe ojjukira bambi nenkuyitira Kasuku yaleeta TV nga bagajwa muzeeyi Kagatoba nenkuyintroducing ewa Kasuku neŋŋamba Kasuku ono omuyaye meeya naye ng'otya n'omutunula mu maaso ng'omutunulira bw'oti nga oŋŋamba divorce ogira n'omusajja oyo kantu kaabwe katambula nange nga tebammanyi ng'amaanyi ogayina nga nze ino nkufiirako nga tebammanyi bambi era buli lwenkulaba ne Kasuku ngamba naye Kasuku oyo tamanyi ngejenaleeta kasajja kano buli londaba nga ntrendinga ogamba waaw omanyi divorce mulina okutegeera ebintu bino naffe nga ate nasi gwe wekka nange osobola okuyamba omuntu naaba nga tannatuusa kiseera kiku appreciatinga like nti oyambye naye tekijjawo okusiriikirira mu mutima n'ogamba oyo mwana tafaali lyange okategeera yadde tannaba kuwa bimuli bye oba bimuli byo naye munda mugozi ng'emikono gayo tafa ffe tulina abantu betuyingiza mu media kubanze badde nnyo mu radio ayinza oba omwana nga tayogerangako na muntu yamuleeta mu radio naye nga nze osirika n'ogamba that is enough
onokunera akasuku ng'akuwaddemu wagamba omusajja ye gwemmanyi kati kamuwaddemu ye nze kasana olaba kasana bakasuku ng'akuwaddemu ne ŋŋamba nezikira wano meeya oli aŋŋamba ŋŋambira ku kasuku oyo nze meeya wanakagamba sirikeerabira waŋŋamba mugambe nze MC meeya naawe basajja tebampitako naye ng'omusajja omakirefala agamba meeya oli otya wawulira otya agamba ko yakati nawulira ŋŋenze mu kiro nga 5 meeya oli otya kitambula kiti meeya oli otya kati era onalaba nga muli mwenna nga mukola neŋŋamba ya nti kati kasita omukulu amaze n'atuuka kati bw'aba nga atuuse ku ddaali ero nadda emabega fe talina kyatwekwasa mugwa muba mwagukola wakati gwe liji waviire erisimamu wali Kiryandongo nali mubende eyo municipality so that's life bannaye obulamu bwebwo lwako abantu batulabira wano balowooza kati medivotion bamutumanyi oli akulabira anagamba oyo meeya abuukira buli kimu kati gwe amanyi ogamba maama oyo gwe boogerako bamumanyi oyo ng'ayogedde ku nsonga wano mu ggwanga twakola omusango gwa Haji netutambula mu ministries ez'enjawulo kati ate wulira kati ate full figure nze yakundeetera kazi fwe twagenda ewa Nakiwala ne gwe wali omanyi n'oŋŋamba divorce n'oŋŋamba tukole ku kantu yes kati manyi nawe bimanyi omuntu wagamba omuntu kasa kwesabira tukole ku kantu osooka n'ogamba naye agenda tugamba kyo agenda kuŋŋamba kyo kati n'oŋŋamba tukole ku kantu ne mugamba naye omuntu kasita ŋŋamba Fulifiga n'aŋŋamba oyo omwana muleete ayogera we yali akwagaliza by the way kanjagala kusinziira wano ku kamera Fulifiga naye mwebaze era nze nagamba mbantu nyinza okulwawo lwakuba munnaye twava ndowooza abantu abamu bava ku ndagaano naye ne bwoba olaba message zaffe zibasemba okwogera ne Fulifiga namugamba naye akimanyi tontambala siri kutambala twawukane naye ne public tetegeera nti tukoze eki omanyi kye tutuyita okwawukana okuli planned okitegeere okwawukana okuli planned okumanyi kwekuba kutya nti ne muteesa n'omuntu n'oga nti mukwano twawukanye naye tusamba eggaali naye siri kuyisamba era nakikkiriza netukkiriziganya ffenna titwayo era nze Fulifiga omulaba oyo Fulifiga ffe tugenda ku makya nga tetukola era okijjukira nga nze okumanya nti omukazi mwagala okijjukira nga naye wakyayinza okuddamu tukwatagana n'omukazi oyo nakikugamba n'oŋŋamba oyo mujja kwesinkana ku mukolo akuvumemu 2-3 mu ani nze nakugamba Fulifiga batamumanyi ali bw'ati kati nze essaawa zino walaba mbuuza nga tokyakola ne Fulifiga ffe tukeera ku makya oba ndowooza ne bagamba kati space eno sooka ogireke buli omu yerabira naye tetuyomba okitegeera nti simanyi tuyombe nze walindako nga ninawe mwogerako because nze Fulifiga kyemmanyiko kikimu ebiseera ebyo nga akuintroducing ewange we twagendanga ewa Nakiwala nga kasoosa y'amannya 2 minisita ono ye divorce ono MC Meya MC Meya akola bulungi kitokoko ebintu ebitambula n'asooka agira kibirako ku mukutu gwe kyemwagalako kimu mu kiseera nga Fulifiga akwagala ayinza okukulowoozesa nti mu ggwanga muno ng'osinga okumanyibwa akwagala naye yemalayo no omukazi mulungi just lwakuba nti abamu speed kwaba tutambuliza etuuka bambi netukola ki netusukkako ekyokubiri ne bwabeera boosi wo kati twatambulanga naye n'omukwata obutambi bwe bupostingi bwe nemwawukana ngeza bugeza nemwawukana n'akufisimbayo ekyekumi naye otuuka n'okula kati ng'ekyekumi tekikyakumala weetaaga 5 kati obudde bwe bw'obadde omuwa ow'ekyekumi otandika obukendeeza ogende n'oli akuwa ekyameka 5 si mubi obwo bwe bulamu nze bwe nafuna omulimu gwange ogwasooka ku radio nafunanga emitwalo 11 nga sirina mwana bwe mmala okuzaala nga mpasizza I had to look for a new job esobola kubanga nzadde mpasizza naye omusala gusigadde ku 10 n'emeka kakitegeeza ng'olina okunoonya omulimu ogwo gusobola okufiitinga mu mwana n'omukyala naawe era bakama bange nembasiibula okitegeera nembasiibula so n'emikwano bwe gito bwe giri ti devotion yinza okuba nga onjagala nnyo kati nze omwatange okunkyaliza sayi na YouTube era tebinkwatako naye oluvannyuma ennyo ne ŋŋamba
nze muzindaalo ba divorce gwe bakyaza n'enjogera ekimu ku kyembadde nonya ba divorce bakiyita capital yenso okuntegeera nti kasukwa akutegedde divorce akuintroduce kasukwa akutegedde kundi akutegedde nti kyosooka okuyita wano mu kkubo ne bakutegeera nti egwe MC Meya nti ye kati saagala kubeera ng'abali nti buli kadde balinkyazanga bukyaza kubanga twogira wano ku kamera okimanyi nange nze content wange asinga mwekolera okimanyi nti olwayo divorce nze siringiriza mwezi gugweddeko nti ompe ssente siringiriza kasuku siringiriza ani nti mpa ssente okuleka endorsements zetufunira ku zi channels zammwe kati nagamba nenga nemmeeya bw'otandikawo ka platform remember nti mugenda okunkyazanga ku TikTok nakuba ng'olwo ku TikTok kwendi omuki ow'amaanyi anemmeeya bw'otandika channel eyiyo manyi buli ntekye muyigirako ngituma Next Edition TV kati olunaku lumu mba ndi ne Shalom ate Shalom yaŋŋamba meeya nedda kati gwe engeri gye webrandinzeemu channel gituume MC Meya olinga nga bwagenda ku YouTube okusearchinga MC Meya fo kyomuleetera emboozi zewakoze ne ba divorce zokka leka bamale okulaba emboozi gye wakoze ne divorce ate bamulage ne channel endala eriko MC Meya nenkyusa channel nkulaga nti kati divorce atandika okubanga akukubira amasimu tokyagakwata speed obuvunaanyizibwa busukka kati nakye nakola tolwayo nga emboozi bwe betutraininga nga nze njirina nga sinnagikuwa nsooka gyewa kati divorce tutwogera amazima bwetebeza kumala mu musango gwa Ajali bakubanga nalina YouTube channel jukate kati ku musango Ali yali Ali mwezero twali ku YouTube nga gwina TikTok gwe kigezese bugezese mbakubanga nalina YouTube ezo live zenakolanga ekiro nga simenyeka nerege ebikyane nga neregera ku YouTube guba gwakavoni tuyingira ogwa Suna Ben gwetebereza ebiseera nga byonna nyina YouTube mnandibadde ntya so obwongo bukubenga kinedda tibwandigenze wa divorce okukyaza nga naawe osoose kwetunuzaamu wali kamera ne producer wo tubaddeko ko poliisi yeekatwe akatambi kano omukyalo ono ng'agezaako okukyusa endagamuntu gomanyi kyandibadde ku YouTube okwo nalinja gagga walya kubanga omusango gwatambula emyezi kasente gyekali okajjayo okategedde kati gweteebereza akasente ka YouTube nze wenakalyako anti olugengamba nti kasito komba ku sente anti olabanga ez'obwerere omanyi twoga naye olabanga ez'obwerere naye okimanyi nti ozinvestingamu obadde okimanyi oteekamu kinene singa banantu bamanyi nga gyetuteekamu bannange ovuga amafuta onoonya content okozesa internet osasula office nalaba wakola studio wagikolawo ndi mumengaawo wamukaba bange benkoleramu mu studio naye bakuwa space okitegeera kati obudde gwe omanyi kyekitegeeza obudde teekamu bungi n'okwogera obwogezi kuno okwogera kati YouTube yafuuka y'abantu bangi nnyo obeera ogamba mpisaawo kyekyange ekiki ekijja abantu ewa divorce lero balabeko ewange bannange buli kaseera obeera ku competition naye nga akantu ko katabuse ennaku zino kaakati Meeya eyo nga tuvuddeyo ennaku zino olina olutalo lwewakolezezza lukutte wansi ne waggulu era nga bwe wagambye akantu asoose keetunuzaamu naye ngamba kasi amaze okukeetunuzaamu nange kanzije nkamulekamu okati okategedde nti kammala kansoka neneekamula kanemala nenteeka ekipapula ku Facebook ne ku TikTok kati banange mujenda mukamuleka kemukamudde bwera kali okategedde Meeya gwe ne Black Sugar buzibu ki era buvaawa because olutalo lwatandikira eri mubakyala kati ndaba ate omwami naawe olulimu luvaawa bakuba abantu tebamanyi nti ensonga tezaali za kikyala ensonga zaali ku mukyala na mwami we gwayitwa omwami we Amos Ruvinus omuyimbi I came out nga an activist era mu nsonga omumanyi ku nsonga z'abaami nenzija nga ndi ku sayidi y'omwami ng'abalala bali ku sayidi ya mukyala awo we wava obuzibu awo nange webaye mutwaliramu ne bampa ebyange byanvumidde mponya akamwa embizi oyambala bibokusa bya Arsenal bazita zi play
lwakuba munnange divorce abantu balina ekizibu eki divorce nga banatandise nga nkugamba tinze newa principles zange kyenkuwa kyenjagala azin bwonkyazizza ku channel yeeno tonsuubira kwasaamirira nga bwe nabadde ku yange mmanyi this channel erabibwa abantu abali mu Denmark abali mu Norway abali mu America nkujjira kakati eyange channel yange abantu bange kyembawa kye balaba okategedde bulungi kyembawa kye balaba because balaba MC Meya mbakomandinga zabange manyi no bakomandinga kati simanyi test ya channel yo sola kujja ntandika olinga guno oba nfuna bulungi kyenvudde ganti ojja kundaba mu Tony ate yo lwayiro ng'eyawukana ku yadi kugenda lanye bade olinga guno n'ebirala but kyetulina okutegeeza abantu divorce abantu tebatumanyi divorce tebatumanyi waliwo abantu ebinvumo byakuvuma nga byaliwo mabega myaka ng'etaano emabega abantu bategeere nti ezimu status zikyuse Meya nakyuka yayambala players divorce siri muyala ekyo njagala kigamba abantu nti njala ekuluma zikikyeraliikirira ku kyengenda kulya njagala kubeerera w'amazima nze nava ku levo y'okweraliikirira wengenda okusula nze kintu kimu kye neeraliikirira ssente z'omukozi wange nkolera mu mmwanyi zange mwezi gutuuse neeraliikirira ddagala lya bigimusa awo wendi ndi mumativu n'ekitono kyende mu kufuuka ku myaka emitono gye mmaze mu Kampala mmotoka yange bwebeera mu galaji awo empulira ka pressure nga nkawulira mu kubamba mpulira ng'omulema kati zijjidde ku booda naye mpulira nga bwe baakubye emiggo nange nzijjidde ku booda onfuna bulungi kozi saabimanyiira mbivuddemu n'obulamu bwe saagala kuddamu kati abantu tukkirize nti sitekuba kuduula oba kweraga tukkirizeeko nti abantu baadivansinze okuva we tubamanyidde okutuuka awantu awamu divorce njagala kugamba ne bw'obeera ggwe bw'obeeranga ne Meya n'olaba nga alina obulamu obukyuse katutandika okwadoptinga okutambulira katono nnyo mu kalakitaazi ze ntya divorce we mmala okulaba nti tubadde tuli banaku ffenna divorce n'osummukamu empapa mba sikyakupapirako nnyo kitwale nga amaze okuwasa wewumbwa storage bikendeera mwami divorce oli otya taata oli bulungi banaye nga abato madamu agamba kati nze ekisiiwa kye nali nkuwaga simanyi nti oli mufu bwe namala okutegeera mukazi wo ne ntegeera tyate kati kirina okukyukamu ne bwe mba njogera naawe wano ebigambo obiwulira nti ne mba onzigyeko nnyo kati wampereza audio wadde olinga avuddeko ekiro ne wabuli engeri gye nakuze nyina gye nadde mpeereza nemala nengiswezaamu ne kugamba nga otraininga olina okuweereza omuntu with respect kubanga ntegedde nti kati divorce status ye yeeyo kasuku status ye yeeno gundi falukusakozi status ye yeeno kavutoni buli muntu bawe ebitiibwa okusanga bwe bali kati omuwala oyo bo balina ennyumba yaabwe era ey'ekikyala yerere owunya akamwa not really nkwano ze siri kuleva ewunya kamwa bakola nti baagala kukkiriza andi ne bwontula butunuulizi ndiwe sisobola kusula mu nnyumba yakakadde kamu emitwalo 6 and we expect me okuba nga nsobola okulema okugula eddagala. You get my point? I don't know about Meya osula mu nyumba yakamu 1.6 kamu 6 nkiddamu 1.6 buziga kati sisobola kuba nga ndi ku level esula mu nyumba eri worth 1.6 and you think mbusobola kugula ddagala lisenya njagala kati omanyi njagala tusomese busomesa so akubanga nvuga emmotoka ya bukadde 3 and you expect me okuba nga nsobola okugula eddagala ng'olina amafuta agagitambuza buli lunaku you get full tanka oba tegerekese bulungi kati sikuduula bambe sikuduula kati waliwo omuntu gw'olangira nga naawe bw'okubuuza naye gwe okola mulimo ki wamma bw'olangira abalala wamma ovuga mmotoka ki wamma oyo osula wa munnange wamma waye bannange wazimbawa wamma kati bano waliwo kubanga ebyo byonna byonna nga tubyogedde ku lisina tolinaako ky'olina dde tulowooza ti gwawunya akamwa
okategedde bulungi so omuwala oyo mubi tanyumira kulabako tafaanana bulungi talafaanana bulungi afaananira bubi. I want to be frank with you. Kubanga ku ssaawa nalabye live emu gye yakoze ekiro ku ssaawa 9 ng'oli mu studio wanaabye ddi mu studio banaabiramu mu studio y'ennyimba ezekiro yes mu studio y'ennyimba kyokka ng'ekikulaga nti mwasula mu studio y'ennyimba ng'ataddeko ne kino bakiyita batya muwala wange bonnet nga mazima akitaddeko kino kyabeera nakyo mu kinandiwaka ng'oli mu studio ya nnyimba bambi olumu mutusaasireko bambi ng'oli mu studio ya nnyimba ate n'ovuma nze okuwunya nze okukwanukula kaviyo tiwakalabekera positinze okuba nga amwanukula nga nze nyinyusa endi wange ku mazimpo y'emu oli ku kalina waggulu ku mwaliro ogwokuna ndi ku mazimpo yeeko empewo z'ennyanja bwe zinfuwa ku Lake Victoria osula kwensula ameya bwafuna ku ssente ntegerekese bulungi kakati kati mufunze yasula bwagwolaba mu studio bambi kubanga baŋŋamba taata w'omwana yamuzaalamu omwana buproducer something bityawo bwe biti ebyo ali mu bintu ebyo bya studio simami muyimbi bwe bityo naye era obulawo status y'abasajja baatambuliramu beebo nandibadde saanukula muwala oyo naye nayagadde olunaku lwajja abantu balabe ku saidi zaffe endala saagala muntu ojja ommanyire bumanyiizi ompapireko olowooze nti nze sisobola kukuwemula nga bwompemula nange nja kukuwa abanvumangako ku Facebook naye mbagamba naye tusabye batuwa olubiri tweggalire mu lubiri tulemu abo twewemule tulabe ani anaavaamu nga mulamu nga twewemula bweyomuzi nza okuwemula meeya nze kwengana kuwemudde ggwe katebe tulina ebiwemu ebyaffe ebyomukyalo biri ebyo ffe baba bava mukyalo mmwe gimulebera nga capati ennumeko fese mulinga oluserengeto lw'egundi naye olina kalike waleese meeya naawe nogaateke wali embizi y'omukyalo naye ompulira enkuba etali ya mu kiyumba eno erya cacu wabula ey'omukyalo gye bateekaakaguwa then akagwa ne kagirya eri amalagala eyo era abaana ne bakinyamba ne bakiteekako abaana bakitaddeko ekifaananyi ky'embizi naye nagega mu comment section nti ate embizi yaffe meeya gye gyembi y'ekisirubyo abaana bange emmeeya gyembizi mu by'ekisirubyo awo ono nga tempa erinye yes omuntu bwakunyigiriza nyera nakooye meeya sizi fire nze tosobola kuŋŋamba kusizinga fire era nkibagamba ne muba bakyali bange nze tutonsiizingisa fire olutalo olukyuka lutya okuva ku musajja gwe wali otaasa oba gwe wali ate ekiso kya mbuzi kirekerera omusi ekitunulira omubaazi ekiso kiva kitya ku Amosi nekidda ewa MC Mary anti munnaye baatuuse nga balaba ndowooza Amosi tebalina kye bakyayinza muvuma byonna babimuvuma ddala ne bagaaka bafusubuleyo omupya naye omupya yabalakidde omupya bagenza obwalampa nga yazimba obwakabaka ku intaneti aba Equity for Men bwe nakoowodde gye ne ligamba togeza n'ozannyira ku pulezidenti wa Equity for Men Zubeda mukwano nnyo okweyuza nga kungi Zubeda alina omutima omulungi gwe gumusumba ate nga amazima bino sibyogera nti kubanga nti mumanyi nnyo bati akatono ke mulabiddeko nina abantu benyinza okugamba Zubeda alina omutima omulungi Kasuku alina omutima omulungi abo abantu tebabaliraanye kubategeera naye Zubeda mukazi mulungi omanyi nze amaka agalimu empisa oba agalimu omukazi omulungi olabira ku nkuŋŋaana y'abantu gye bakuŋŋaanirawo woolabira amaka gano nti malungi kasita olaba omuyeye gw'abantu gagubeera mu maka ago simanya yadoputinga ono simanya bano ba anti gundi mami gundi bonna nga bamukuŋŋaanirako omanya nti oyo mukazi mulungi naye weerabira nti weeyitira bizibu weeyolera kanaakuluma nteega Zubeda mukazi mulungi yalina platform wano mu Uganda effe balinze ku bakyala nga nawe tuli mu channel tuli mu YouTube okimanyi nti buli mukazi w'ebizibu kumpi jaddukira yandibadde agawana respect kati kyekibayuza n'ono anti oli Zubeda omuwala yalowooza Zubeda alina Zubeda yali ategedde obunafu bw'omuwala ono
era bubayagalanga okwawukana n'omusajja nga Zubeda yateekawo omugongo yamugamba ne Sugar oli mubi nedda terezaamu wano kati omwala bwe yategeera nti Zubeda agenda abimanyi nayagala amugeme nga bukyali omanyi omukazi yenna nga anaakyawa nga amaze okukoowa kyasooka okwegobako be abantu baswalira abantu baswalira mu mutima kasita olabanga omukazi atandise okwegobako abantu baswalira mu mutima omanya kaweddemu ewa Ssenga gye wamwanjula nga bw'omugamba niba katogereko ne Ssenga ye yampasa muleta kufumbire maama Ssenga mulete nakwalira obuli ng'omanya era omukazi kasita otandika nga omuwulira nga bw'oleeta ebigambo bya famire yo kubanga eyingira mu nsonga zo nga atandika okugamba be bampasa ng'omanya eryo ddebe kati oyo asaze layini kino kikubuulira omukazi kasita atandika ku mbeera ye gwe tosobola kwemalira nsonga zo buli kado ziyingiza mu maama ne taata ng'omanya tosobola kutegeera mukazi okwenkanankana bazadde be abamuzaala kati bw'olaba atandise obba kugobako lwaki oyogera nabo ng'omanya kisiraani kati kye kyabaddewo kyomuwala ono yadde amanyi nti yekka Amos Rovens gyaloopa gyaddukira wa Zubeda kati n'agemayo nakusanga nawe nakusanga nampa ebyange lwakuba yageza okusanga nze etende mukambwe naye mwali mubaddeko mu kaseera nga you can meet you guys and talk twesinkanako wano mu bya online laale naye nze saakisemberera kuba kyali tekyendabikira bulungi nali nkyenyinyala obede ngawonyanyala kinguli ate twamulaba omuwala yajjanga ku makya n'asula mu ntebe zaawo nenkera n'omusanga mu lugoye lweru mubayive gwe twali ffenna kikutaddemu naawe akuweeredasebo naye kati nina kyenimbye kuki kale faayo yajjanga ku makya n'asulawo ffenna twabeerangako mpaka ssaawa mmeka kuba nze navuganga ne ŋŋenda nenkomawo nemusanga muyinza okugamba aninga producer ate yajjanga nebbaawo mukwano bbaawo yamalanga n'amulekawo n'agenda n'abeerawo n'agenda nze nemusangawo ng'akyali mu ngoye yani yagamba oli yali bbaawe mugambo ki bwe yagambye bwakulumye tewali mwattu kyamaanyi tewali by the way nze anti divorce bono mu Uganda bakubuuza TikTok asinza obuvumibwa meya nvumiddwa ano nange kubanga buli musango gwonna gwennyingiddemu sayidi zombiriri zibadde osanga sayidi gyotaliiko nga yeekuwa lwakuba nti ozibalina ebivumo bibiri kampi ka Kiwalaata ne teryayinza kukugamba naye bakuvumya Kiwalaata balabako ku Kiwalaata kyamalevu tesimanyi Malevu mumanyi Malevu ono wa TikTok Malevu enkofiira gye yamuvuddeko bannaye kati nze ondaba banvumye bumpi na Kiwalaata nenjala kutegeeza teri akuvuma kuzaala baana babi nze nzaala abaana bali handsome teri akuvuma kukwana bakazi babi nze sikwana mukazi mubi teri akuvuma kubeera na sikini mbi nze sibeera na sikini mbi teri akuvuma kusula bubi nga mbizi nze sisula bubi nga mbizi teri akuvuma kuvuga mu motoka mbi kubanga n'abakuvuma osanga talina wadde kagaali kati oli watuuke okuvuma nti oyambala kati manyi omuntu atuuka okuvuma nti oyambala pule za tiimu nga boxer abanga yakwambulako nti mwaliko mwenna mu kikolwa mugamba twabeerako musajja musiraamu sirya mbizi ndi musiraamu sirya mbizi embizi eriwa mu kino black sugar wangi mbizi nze sirya mbizi kati ate yakumanya atya nti oyambala pule za gundi anti bakubanga nalya embizi yandibadde azitegeera naye engeri gyegaye nti nze nkulaze ndi musiraamu sirya mbizi kabonero akenkunala nti tandabangako nga weeyambudde sirya mbizi kuba ekyo ekya bokisa kyo yakyesibyeko nnyo naye ngamba omuntu atukula okuvumirako okiringa omuntu gwali obaddeko naye siro gwali onabyeko nga yabadde bijjaza bya tiimu omukazi wabyagera bituufu ngaakiremeddeko gwemanyi yagedde ebintu bingi nnyo naye ekintu kya omuntu kasasatiko okunyumya ebintu by'omunda nti oyo omusajja gwola alina yirize mu kiwato naye ekyo ekyokuwunya nkirinako obujulizi ye ng'awunya awunya atya
anti akabonero akakakasa kwe kuba nti bonna balinamu abaana teri yamuwasa ate teri mgwali naye mbufumbo kitegeeza bonna kibaddusa bukuwunya awunya bubi awunya ekkala lume ebbombo teyalinaaba kati akatalo k'omwaka akomezza oba kakyagenda mu maaso anti nze namulinza nnyanukule kati nannyanukula era eno ye paati 2 mba kubanga teyannyanukudde mbadde sino sibikuwa yakuzeemu ekiro yekiro live gye yakoze eno ye paati 2 era enkyajagala onoonyeko ku paati 3 lindako nze nkuwadde chance yakuzeemu ekiro rapid assault nga tuli luddawa ku divorce matovu yakuzeemu nakuvuga speed yanvumye naye nga tawumula kati yavudde ku bali abalala bonna anti kati era ndizo kyalina yakola live za tiktok nze yerabidde ndi ku youtube kati ate nze nange wenjagala nagambye nembozi bwetakuza channel baba bandoga omudiramu eno ku channel ate nebitambula ku tiktok nebimulumba manyi nti gweze nasibye ku for you page gweyizo galakoze live ya tiktok kati bwerida gyegenda obuwa era nakati eno bugagirabanga ezunga ku tiktok eno nga weebuuza ninga yakoze live ya tiktok zena temanyi gulwa ku live ya nedda tiktok mukwano kuba wabadde tosalikako musale nindowooza nti abaana batemye live ya tiktok mukwano nabadde ku youtube njirabye ng'egenda mu kakaaga saagala eyimba ennyo oze tuli mu lwali wano oba oli mu kukola eno yeyasooka eno kansooke nkulage wano tegere nti ffe tuli mu kukola ye bw'anadda mu byekisiru bye okay adda mu byekisiru bye vidiyo emu zino sente mmeka nga mwanukudde bwanukuza ate eri mukula bukuzi egenda kubira $100 vidiyo eki emu kakati eno nayo yiino era vidiyo emu oyitegedde kati yoyo nga wereganamu sente werega naawe nayoyo gwe kikyotalabi kati ate olutalo nyiza oluzikiza olwo gwe bagambye olutalo baluzikiza gyakoma okuyombera ku tiktok egaba views gwoli eno ku youtube omukolamu omusimbi era osaba nnyo asigale ng'ayomba ate olaba abayimbi bakola zisitanti nga baagala ennyimba zitambule kati ate ng'ebyaffe binakwalaalisi olaba bashawa ne chicken bakoze batu bagana kukola sente awensi we yatuuse divorce bali mu kulwana bya ddala abo bali mu kukola sente naye gwe tudde mazima taata wa shawa abalasi oyo musajja buyaanyi taata wa shawa oli agenda ate kuzimba mutabaniwe era shawa abadde yasubwa nnyo okukolagana ne taata we omusajja yabaze sente yamaze kyawedde naye embala ya sente wagirabye nateeka mu nsawo leeta ziri endala n'abala nateeka mu namala nayogerako n'ebigambawo aliga omusajja baddaali kati kyegamba nti awo ensi we yatuuse divorce mweyuze mwekole mu sente kati kubanga ndi na musajja oba mukazi munnange nga mbadde mukazi obanga musajja munnange kati obadde okimanyi nti awo ebikonde tubadde tukola oba otalenga gye tulayipinzeemu tubadde tugamba bategekeyo bato y'ebikonde supremacy ekikola bwabu anti abo badde wajjula kantu nation badde egenda kweyawulamu mbwebema badde waki wa black sugar zembere wani ekikonde kinyooke ate ekyafu manyi wakibadde kijja kuba kinyuma kiri mu reality olabira ddala nga bya ddala si bya sitanti ati byebavuuka bano sabi nti okikuba eŋŋuumi egi osobola okuba fulufuga eŋŋuumi black sugar eŋŋuumi beŋŋuumi eki ekiyitawo wali oyinza okwerongoosa newefuula mugenda mu muzannyo wefuula wempola mulinga abasaagasaagamu gwe n'okirindira wali n'omukuba shawa gye yayisa mu yali yaddala neyo teyali yaki nagiraba era nze nalabudde kikeni yegendeza akavubuka ako bayinza oba nga beefudde nti biki naye nga akavubuka kamulinako ekintu ebyaddala zakavubuka kandabike waliwo ogundi gwe nalaba mu muvi gye nalaba ne bamugamba kati tugenda bawa ssente omusajja tetwagala awangule bikkiriza kube bwe bayingira mulingi sajja mukubirawo kati ne wano nze omutima guŋŋamba tuyinza okulaba shawa nga ajjeeko gilavuzi ataddeko nako era kikeri babwegendereze bamulabule akasajja kayinza okujjako gilavuzi nekakuwa eripulayiri n'ogiwulira singa bulaka shuga badde musajja munno mbadde nsaba bato
Shakibu ne Barista timu. Black Sugar bwayambala bulungi kubanga tayayawula. Bwayambala bulungi empale asoofuuka omusajja ne mwebala. Ne mwekuba. Ne mwekuba. Teekeyo bato. Olutalo luno lugenda tuwoomera. Paati tunagambye njikuwa. Nze ebyo ngenda gikuwamu episodes. Byonna mbikole naye nze olutalo lugenda kumpoomera. Ngenda kuwamu episodes ate naye munoonyeeko mukyazi. And Black Sugar. Naye omekeyo sure nga eno tosose giteeka wagiteerayo naawe akuwa. Akuwa. Era tuyinza okudda wali okukyaza gadaawo ate obusubugu bw'obeerako. Naye tuuzi naye kyazaazeko. Toweerenga. Teweerenga. Naye nga awo ensi we yatuuse. Black Sugar yali yakola YouTube channel ne kana akawala ka Faye. Tesobola kuwangwa. Waliwo naye ne Black Sugar ne mugamba nga bakakola channel. Ne mugamba ne channel yekigenda obbawula mu ababiri. Twaliwo Clone Japan awo. Nagamba Clone Japan ono aloze channel yaffe tetugenda kuwangaala. Mikwano gy'abakazi gyegyo. Ne ngamba ebigambo ebimujja okweweereza nga channel eyo nga mwawukanye nga buli omwana onya password tagiraba. Ng'anoonya password. Omukumu tagiraba. Anasooka ogikwata. Era bw'owulira nga mulimu ekyogenda okwawukana sooka ofune pulaani ebeerako neki nti nze kati ndi mikono katuyombe tweyuze asooka ate kati byawunzikiddewa era password tebagirabako bombi ate channel feindoza yagitwala naye ndodi ndobanga alinayo sitegera n'ekirala obwongo tekirina bakikwata obwongo owooza otya channel yo naye nga toginaako wadde access. Ani agirina? Fei yagirina channel. Kafeyi kajagujagu. Ekiro gyakufuna kizonto kye. Yafuna guzonto gwe. Ale Fei naye talimu. Gwe mwali mu gwange. Fei talimu ali China. Ozo wulira. Wulira ina channel gyali. Ekyo kiteekako abasi. Kyesiba ku bantu abatambula amawanga n'amawanga kyo kiri awo kiri mu studio mukikolera live. Ira naye ensi eno. Naye guno gugwera wagunzika gutya. Because gutunulire ku side y'omwami. Omwami yo love tekyayinza kuddawo. Because kati gwe kyali kikuleese Equity for Men. Tunye side y'omwami. Ali yasirikiridde. Mbeera akijayita. Kati twali tufa kwe kukiryalinga ekifaananyi kya kati nze n'okubeera n'okudivertinga ekikazi ekifokasinga ku nze nze mba mponya musajja. Okwongera okumuvunza n'okumubulizayo mu ttaka kati kabasooke batunulire ku nze kubanga nsobola okwerwanako ate kitali kwa Musirovins bambi. Yes. Ye ng'omusajja mu kaseera kano because gw'ogenda wajja omulwanirire emboozi n'ebikyuka ne biddewo. Kati waliwo ekintu kyenjagala bwe nakibuuza bajja kugamba nti simanya nkiriise mu mutima gutya. Amos ne Black Sugar bikwataganira wa? Kagamba faza bali bandibadde faza nga ayita ku ssabo bali opposite. Amos musajja mulungi, in fact Amos yinza olowooza nti ye mukazi. Lino lyandibadde linyuma okubeera erisajja eriyina ebinyira mu nnyindo, lirina oguuma mu nnyindo guno gwe gusinga okugulabisa ng'embwa. Ekyuma kyateeka mu nnyindo ate si yembi si kyekibi nogattamu oguuma. Kyekiraga nti Black Sugar mubi because bagamba black is beauty. Bw'olaba yayawula abakazi ekimu kulaga obulungi bw'omukazi like naddala obuli physical nga tetunagenda saagala onyumize bya munda ng'ebyokungulu bikulemye okutereeza kubanga wayawula beera ne kafeesi akali ate black oyo si wa black. Oyo muddugavu zigizigi ng'eggongolo si wa black ekyo muyita black is beauty. Ono gwe bayita omuddugavu zigizigi eyazikiza. Kati mubwawule kati omuddugavu zigizigi bwe bagaa nti Katonda yabeerabira mu ttanuulu ne basiriira. Baamwerabira mu ttanuulu mu kkolero n'asiriira. Onakyo ngamba kasita tufunyeeyo kyetufunyeeyo
tugenda bafiira nkyakugambye nkuwa episode 2 nze YouTube nagijjako amaanyi sigifiirako kasita mufunyeeyo akantu tujja kutandikira awo enkya omukulu nze kugambye wano wennyini kujja kalandeera tujja kubeera ku Jevaini enkya Jevaini mpozi wali popopo nkusembera mpolampola Jevaini siina watera obeera edisendi gye tubeereeyo naye wali era ekkuŋŋaaniro nga lino walabye ekyo ate ekibeera wali liringa ssomero basasuza neyagiguddewo eggulo ali ku Jevaini anti aswamirawo meya mbu obenga omaliriza kulipira genda nawe deka ne kwefuntira omulala nakasuku tubeerayo Flavia Namulira tubeerayo omutero shooting nali manyi bashootingireyo ekyanja tubeera wano ku Jevaini ba Flavia Namulindwa Kasuku Dr. Kwefu Saimoka Walata Gonde jigeza kati essaawa zino kakwatiridde nze nja kubuusa ebifo kati byetubeeramu nja kujja munnange nekyanja tewakyali bifo waliwo mpozi ekifo kibayita Switzerland nagendayo nasangayo bagundi ba Frank Antambi bali bashootingirange eyo tuli awo naye kati ffe makindi tulina gundi Forest Park walinga ku kooti bannange ekibeera awo bakacumbali babeereeyo bali eyo baddiini lwasava gyakolera ddiini lwasava nene yakomewo n'amaanyi n'omwana oyo naye lwakwasisikaiso gyali yamuŋŋamba nti oyo munamawulire yekka gwe bakasiba emirundi egitabalika nebamuta naye wakoma watandikira obuukire wabuukidde ate nze nkola byakola nedda ŋŋamba gwe naawe obeera eno gakole nga saava kati ogwo bajja kusiba tojja vaayo nja anoonyako ku saava mpe ku kantu musajja wange protocol nnyo musajja wange oyo saava kimanyi yabadde nga ndaba eruzira ngera nange mukubirako yabadde akulaba anti oluzira oli celebrity ndamunoonyaako kakati wano ogenda kwetuuza mu kantu producer kati ogenda kwogera njagala kwanukula nga bwe tubadde wano bwe ngenda okukola wali ogenda kumuddamu obulungi ekyo mbali awo kutegeeza ssebo wekitiibwa ku channel oyo obulungi ennyo ku MC ya live naye kweza akola program meka olunaku nebalezi nago bwalo yasobera oyo omusajja ajja kukutukira bukaato wakeewaza amaanyi takyayira naye omulaba yagera setting ewalala yategera YouTube oyo nti kweza oyo kati gwe gyobajayo omulaba twali ne kweza kwa Chigi TV kati naye omulaba oyo omulaba anti ajja walo ku makyavaawo ssaawa 2 ngali mu kantu ali mu kantu awo yategera YouTube nani yamutwalako channel eri tayagala bijjukira akaaba banaye kati twagalize olunaku olulungi naye nyongera obbajjukiza banaye betukolera mutusasule waliwo bantu betubanja kati tutandisa obbanja batayoko batimbatimba musajja mukazi gwe munsasule nga nzija nga nkuteeka ku channel ng'omwatwa ne kulinnya nkyayita Doni Kulisi okyamuwuliza ani Doni Kulisi nedda muwuliza ali eyo twogera nga walya ku ssente ze naye saamukonjera siina walonda banga mukonjedde bona alya kuki ku ssente ze kati olaba abantu esasa kukonjera Doni Kulisi ono mukyala yaani mukyala abeera kati ku intaneti Nasanga Judith Nasanga yabulira waye gyali sente baba zikubyewa ne bajja ne bakaaga nzisagala maaje bazijja kale nze njagala nnyo nze yampa ku ssente ze zalinga myaka Nasanga mulyamu nyingi yampa ku ssente ze saa kati tosobola kunsanga ntudde mu kantu ng'amukonjera oyo Judith Nasanga tubasiva Kampala abagaga bangi bakyamerika obe tujja naye waliwo benjja okukonjera bavyo wansi toboogera abo baleke obategedde wayinza obboogera ng'ate nze bange ne bagaa wadde tutenoli ne mutukuba obategedde baleke kati ndeke baliwa nja kuva ku seeti nedda tolina gyolaga ndeke baliwa ebaleke gwe bamaji ate tubalaze wati awo bodedde n'abalala beeri oyo naye muleke nfu nnyo muleke kasati bamuwulidde so banaye byebyo ebintu olwaleero tugenda tukomawo mpola mpola mu kantu k'ebweru
tubadde mu studio yetu settinga twakola production house wagiraba yes komawo byuma byonna twabigula kamera zitulina nyingi kati awo ni wamaanyi twamulako n'entono ze tugenda nazo ku tv sebo zinamu kantu ezo zikola mu production ebweru mbivuluwa so mane mutuwagire n'emirimu gya live stream live feed gyonna tugikolera ddala wano ku Buzz TV production ne Celebrity Track Extra UG mujye mutuwagire meya kati ogenda kupa ku sente sirina sente ekigenda kukola mbere bulungi kati naye gwe zikodowalira babayi